Yes. Olunaku olwaleero anze omubaka w'abantu Honorable Onyeko Derrick nate Shadow Minister wa Presidency and Security embiri nzisalidde wano wa Brian Baba okusookera ddala olw'omutima omugazi gw'alina ng'ovudde kusala akaviri ak'amaanyi akanyumye era kyemmanyi abantu abaliyo bonna bonna amasannyalaze gagenda kubayita mu buto ng'ovudde mu kunyuma n'okunyirira Brian Baba asala abaana mu ghetto ewaffe gye tuva mu bitundu eby'enjawulo abakozemu omulimu omunene ennyo naddala mu famiri ze zitesobola abaana nabo okufuna omukisa okulabikako obulungi so guno omutima ogw'abantu ogw'okuzza eri abantu ogw'okugabana ekitone ky'olina n'okituusa eri abantu okukyusa obulamu bw'abantu n'okubawa essuubi kino kitwenyumiriza nti yakasala abaana basukka mu mutwalo ogumu okubawa essuubi nabo okufaananako obulungi so muganda wange twagala okuappreciatinga ensi tukimanyi ekuappreciating Brian Baba awangudde awards ez'enjawulo mu nsi ez'enjawulo okwongera okulaga nti kyakola ate akiinamu obukugu awangula award mu US eno award yawano ne awards endala eziriwo ez'enjawulo ze mutasobodde kulabako awo nno we twagala okumwebaliza olw'okwo omulimu omunene ennyo okusingira ddala ebyo nno byakolera abakyali baffe baganda baffe ab'omu ghetto okubawa essuubi nti omuntu asobola okukolera ekintu ku bwereere ng'ate ekintu ekyo wandibadde okifuna ku ssente empitirivu nnyo so ogwo omutima ogw'abantu ffe nno gwe tusinga okulaba naye ate n'akaviiri kasi mukalaba nange naye temunkubira kasimu babebi temunnoonya nnyo so muganda wange big up era nja kusaba n'omukulembeze waffe era ndoza nja kumuyisaawo mu kiseera kubanga kyanjawulo nnyo era kyogera kinene nnyo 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 ogenda mu ghetto n'ogamba abaana bano bakyali baffe olina kakiripu kondaze wano nga kyali waffe abadde scrap anoonya eyeenoonya nga enviiri ze zonna bamuyita omuyaaye naye agambe bamuyita omuyaaye naye ng'olumu nange kyenjagala kulabikako obulungi naye nga anoonya lina essuubi so tomanyi kyomukoledde ogwo omutima ogukussa eri abantu n'ogamba let me give hope ku muntu ono ffe ng'abamaanyi g'abantu kye tusinga okukiririzaamu sebeerako olina ekifo eky'enjawulo mu maanyi g'abantu era g'emaanyi omutima gozza eri abantuawebali kunsala kabiri g'amaanyi genda jogensi eno kagine bajoge bagize disbigup